Ye akyawaga Grace Khan era muka audio ke twawulidde yategeezezza nti taata baby Yamulina. Ate ani yandibadde naye omwana si wa Becky si wa manya Grace Khan ne Prince Omar kale ayagala taata baby era yazzeemu namwebaza namugamba webale afi olaba omusajja akujja ku nkato ng'omwana bamugabidde bakididdi bamugabidde nga muvude kintu kiyange ekyo batuuka okubeera ng'oyo omwana bamuyita nga Yesu talina taata nga balaba talina gwafaanana kati Prince Omar kye yakoze mwe tumumanyi bunene bwakyo yamugje ku nkato ebyo tunabidisikasinga later abeere nno obuwe tusabe ebyo nabyo bisaanamu essaala sooka otwepulira Grace Khan nange mpulira bulungi nnyo era mukulu munnange Prince Omar nze ndi omukyala mukristaayo ye musiraamu naye mbadde nsaba Allah omulungi ali waggulu aterabira bantu be akimubalire taata ebyo bibeera bingi bibeera bizibu munnange okunnyonnyola naye all in all Katonda ye Katonda ndi musanyufu Katonda yeebale amiina akafuba kawadde erinnya baali baakawadda naye ndowooza naye nga taata maybe ajja kukongerako eddala lyayagala kubanga jjajja yali yakawa dadi yali yakawaako dda madamu nyinza obutogera bingi naye ndi ready okusupportinga taata w'omwana wange mbuli ngeri ndi ready omulwanirira okulwanirira ekitiibwa kye n'okulwanirira bibi eggwanga lye kubanga musoga mwene ekirala byonna ebyaliwo musonyiwe taata naye ajja kwogera nabo naddala abakyala munange ensonga ezitalina makulu mukulu Bobi Wine yatugamba tetuziwa nnyo makulu bw'obeera ate nga olina kyogoba tinodda ku bitalina makulu n'abantu b'otamanyi oluusi bitawaanya ndi musanyufu olwa taata w'omwana wange Prince Omar ndi musanyufu omukulu omutulabira singa oba omulabyeko amiina mwebale mwagala mweyongere omwagala neyanzeeko kunkubirako bambi mwebale kulera grana mwebale kubeerawo taata waffe ffe tumulina amiina kakati omanyi ku kyalo kuno omulimu gwe mwasoma gwa kutokomoka nenze ndowooza omugambo muguleke kubanga Grace Khan ziri 5 social media in-laws 0 teffe mutusiba mu bintu byammwe gwoba wagenda mu lockdown ne bakutika ku mmotoka y'amanda ne bakutwala ne bakujjaga n'ofuna olubuto nabbanja tozitokomyawo buli omu embuto azifuna nje otandika okulangira nti obuto walufunira mu mmotoka simanya wadwalirwa toyi tunasulawo ono star obwana obulabe eyo ono mwana Grace Khan star nze engeri gyenfunamu olubuto oba mutoyi ye nga bamutika ku mmotoka y'amanda byawukana nze ekyange tekikola mawulire ze zaali zitambula zamanda ze zaali zitambula ate yatuula mu maaso yalagala avuge ogogolo kale tukkiriza n'agenda ne bamufunisa olubuto lwe bamala oddumufunisa tetumanyi tuli eno Museveni atongerako 21 days kamutikka n'alwegaana bw'alwegaana era Grace Khan yennyini yajja mu kamera omusajja n'afunisa olubuto n'andikawo mena trash ndiye n'obonaabona n'oweekuliza omwana n'okola bwati ne bwati n'omuntu n'obonaabona nga amasajja gali eyo kati wali osuubira tukole ki ne tujja ne twongereza era taata wakomyewo era yennyini yazala twamunaye taata azze taata omulungi owaffe taata w'omwana azamulina era byonna kati fe oyagala tukole temuddanga mututeeka mu ntalo zammwe tuba tetwaziyingira nabbanja nze gwolaba ndi muntu mutuukirivu ndowooza ku ggulu mututeeka nnyo nnyo mu ntalo zammwe ndowooza ku ggulu ng'okola ebintu ebimu ndowooza ku ggulu mututeeka mu ntalo ze tutaliimu era bagayo Grace Khan yakago bakafunisa olubuto taata n'alwegaana Grace Khan engeri gyasoundingamu lwaki ogamba Grace Khan 5 ba social media in-laws 0 mwe mwali mulowooza mwalowooza kiki mwali mugamba Prince Omar tasobola kwagala Grace Khan bwina afulumye nti Prince Omar teyakoma kugira n'okugira n'agira omwana we kati ani
babimubuuziza kyetulina okubuulira Grace Kani nti engeri gy'oyogeramu it corresponds kina engeri gyekiraga nti nennabaana erirwe okuzaala omwana omulala agambye agenda mulwanirira taata era mukulwanira kyetusaba tetumanyi byakulwanyisa ki byagenda kozesa kozesa tugambira abakulu bannabaana nti ku luno basirikeko kyetusaba kyokka ebyo nabyo emabega tubikole ekitubireke okwagala okukakasa naye Grace Kani we tunamugamba tumala budde olinayo emboozi ojja kitonsa agamba ki nakugamba nti mukoka tayita waatatema mukuto oba ontegedde mukoka ayitawo wennyini we yatema omukuto amazzi gakulukutira we gaali gakulukutidde kino ekintu nakyogera dda ne mbagamba nti bw'abanga omwana oyo avuddeyo n'agamba nti oli taata w'omwana kati kibazzeeyo nti omukyala yagaba omwana kyogamba gye yayita bonna tabamanyi yasookera ku oyo lwaki yavaayo n'agamba nti nze okusinziira ku kibalo kyange n'obudde ne tayimu ntunudde wano so bw'abanga yavuddeyo taata nakkiriza omwana nze nga kkojja njagamba nti alhamdulillah kubanga kibi nnyo omwana okukula nga talina kika ne maama kimuto kyalinga yes abanga mutabani wange Prince Omar wavuddeyo n'okkiriza nti omwana ono nze taata w'omutuufu nange bwe bakiŋŋambye ngenzeko ku mitimbagano ya muwala wange nesanga yapositinze embaddeko ku TikTok ye era bwe naafuna akadde nja mukubira akasimu muyozeeyoze kino nakyo kigende eri abaana abawala okwongera okunywera mu relationship ze mubeeramu notabeera naaga katulwaleero bwe bunakya ku makya nga maama akanyiza ne taata nga bwe tukiraba era omwana bw'anaatandika otegeera gyatwasooka tufunamu obutakkaanya ate abaana ebiseera ebisinga kyakula alaba kyalekawo kabeere njagala eno embeera eriwo ogendengako Prince Omar ayina ekyamukomezaawo obanga yazze ayiseewo ekyo baata oluyimba ne muyefuula anti era ebyo byonna akosa bulamu bwe nga tumaliriza owa ate wetugenze mu kojja bwenkibulidde gundi ani Grace Kani nga yawulikiseemu ng'omulongo babiri ng'asoma ebbaluwa nadda nange taata Madam nyinza okukyogera bingi naye ndi ready okusupportinga taata w'omwana wange buli ngeri ndi ready omulwanirira fena abawuliriza tuli eno nga tukaaba ekitiibwa kye n'okulwanirira bibi eggwanga lye kubanga musooga mwene byonna omwana oyo musonyiwe ekibi yeddira ate bamange gyeddira bwe buzibu bwe olutambula